yogedde yayi olulujjukira omuyisaamu amaaso lwaki oyinza okikoleekyo ekintu nagambye dda ndi musajja ngange ndi muntu nsajja laata kati mwenzira naye kugamba siina maanyi nkooye kikuleetera ki ekitali kya buli lunaku nti siina maanyi naye kulo najja nkooye nga nawe bwekimanyi kikisobolokera naye ne kikuvaako najja nkooye era ne mugamba nkooye era twasula buli omu akubye munne mulabye nga nange nkooye naye nga dada lwaki wandibadde okola ekikolagekyo ku muntu gwe wasa tekyali kya lunaku kino kyambeereragenza otemeseza simanya mukuyita kutemesa okiwulidde era mukazi oyo asigala munyiikaavu nnyo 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 omulaba wuuja asigala mu ntebe nga yenyamidde ng'obulumi bumuluma nga bw'okiwulira nnyo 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 nga bw'okiwulira wuyamunkwata bwe nakugambye kakkana osika nedda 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 nagambye kakkana nagamba sobola kuwasa okkiriza nti oyagala mulamu sibikkiriza sibikkiriza batulaga obujulizi tugende mu maaso nedda bino byonna kyayika nabakwano bo bali banko bakwano bo osika asiina mukwano gwange muli wange era ate bino bikiri tulwanje kati tugende mu maaso tulabe obujulizi yagogwe balesi sagala nnyo tukoowe nnyo twogere ebigambo bingi nnyo nnyo omukazi yasigala munyiikaavu nnyo kati omwami ono wenyaga tutandikire wetegereze bulungi nnyo mpulira akomawo jjukira watabuse tewafudde ku mukyala naye ntambula nene nebyoka ati wali mu kisenge tewatambula bantu wonna wali mu kisenge nga wefudde yebase butudde wano weka ate munaye nkoleki muganda wange aliko ange nsanyusa okusanga katoyinayo ku kamere nga mpulira enjala ennuma sirinaawo mmere ate muganda weyandekedde emmere yakuleseewo bw'ati n'agenda nga bwondaba nyiwe obwomu bwente kati tugenda kukola tutya wanooli lwaki tetutambula mukko tulage tugendeko we tulye kamere tujja kudda edda nga akomyewo nga malirizo naawe takisangeyo nalowoozaamu ebirala awo simanyi naye tajja lowooza birala naye twanditambudde mukko lwaba oyinamu ku ssente tugende tutambule tusobola okugenda kale ono kwe kuyingira mu nju bw'ayingira mu nnyumba balaba najja n'atuule wali mukyalawo n'amubuuza kiki ekigenda mumaaso siye gwawo watuukira mu kusaba mmere naye nga gwolowooza tebakwatagana mpulira walinga olaga ntemukolagana siba kiri tebakwatagana ne mulamu bwe era nga mbabuuza lwaki temukwatagana wali webase mu kisenge baabaana batakwatagana baali emmere tebanagenda kulya mmere wuuyo ono yasaba ekyemisana n'amala okisaba bulungi nnyo nga tewali mmere ono wenyini nyini omukulu n'amugamba ntowange owulira tugende tulya emmere wuuyo era nemukwata ku mukono sebo nemugenda abantu baba tebajjawa bafuluma benda mumaaso gwe kakkana obenda tuyagala bujulizi gwe weefudde anyiize mpulira omukazi omu myaka bozi okira ntioli muntu mubinyo nakugambye olunaku olwo najja nkooye sikyalunaku kale owenzi omukazi yali akimanyira nti oyinda naye n'omugattako ejjoogo n'ogana okumebakako yadde omuntu bwemba nzenga nkooye oyina okukkiriza osika mubi nnyo weefudde yeebase mu nnyumba mpulira omukulu ono yajja abuuza mulamu we mbalaba naye nga gojo omanyi tebanyumya tebakwatagana asokolaye banyumya n'okunyumya awo zange natyamu wago yina waŋŋamba tebamuntowange uyo ne batulana ku ntebe yeemu gwe ne mutulana ku ntebe yeemu olaba kisoboka ekintu ekyo osika n'omusajja akulimba osika omukazi omuosika omukazi gwasinga omujulizi okyabuweza okyabuweza bujulizitula wansiosika omukazi omucunya wetegereze olabe mutandise yasaba ekyemisana gwabatanyumya bulijjo ono n'obusente bwe butona bukwata namugaa tugende balyemmere era ne bafuluma mpolampola ne bagenda mu kkubo paka mu restaurant siba mu hoteri wamutwala uyo tomulaba mu hoteri namulaba emeka sebo osika olimu omusambwa nti tugambe wano teyaligwe gwali musambwa ogwebamala okulya neŋŋoma neŋŋamba kale omulamu alidde ne mulamu munne bwe badda laba nga bayingira mu nnyumba yamukwata mu kiwato mu lubuto bulungi nnyo najja nga bawabajja baseka baabo kwe gamba ne gye mwali mwafunirayo ndowooza essanyu eryekiko ekyawo osika tonzitakaka nabakulimba osika mulamu
Atika tiba nimba chinga nera bila kona agange wano chino chichi chichi chino cheta wano mwote kwa fwe mchalunga osika wafa mchalunga kwa nagala mwote chibo msikono msaja wa mwote wane osika mchalunga kwa nagala mwote jineka kibu osika tula wansi watu mwote osika tula wansi netu kwenye kwa natuwa kujiro kwa ukana na mwote kwa wamwole sora msaka tula wansi tula wansi awa zata mgazana ene nyumba yangi ene nyumba yangi kukotawe tulia mwote tula wansi ino kukula wansi Uli, tula wansi. Batula gobu, tula mtula wansi. Wama genda mash. Bawa ingi na mungu. Bawa ingi na mungu, bani watuwa mwenye teme njini njini. Bale mkwe. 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 Watu kada kuseri kwa tamu na mungu chwa watu boti. Uwe urafu utoka yomu tisenge. Nibeka anga. Uli umu na damu ntire. Hey. Ganda wan. Hey. Ganda weba seko. Bade mkumudeko. Hey. Chichi, watu zenda, watu zenda. Na zenda wane njale, numa mkazo tanaiva kupanchi kuchona chakulia. Mchara, chichi, muna mwona ja, notaje na kumpita. Lele paranaya mwe, mchara jizina. Mgada wa? Eh? Muna mwona wabaji, mchara ine paranaya mwe. Naze mani. Notuka, nataja kumpita, nti mtuwa uuna zese. Na zenda. Uweda ndieyo, mchara. Tompita. Ka, chitekeza chachagani no kufumbe mbele. Zende, kama. Baga wana keze mchigo kuna hawa, nengena nendeba. Muganda wange najja wano gweno gano kufumba olw'okubanga gwe walana naye atuuse. Nedda kakati ky'oba okola. Nze nkugambye ekintu kimu. Kiki ky'oyagala nkole? Muganda we yantama dda. Ni kiki? Toyogera nsonga, toyogera nsonga lwaki mwacakala ne Muganda wange. Sagala okulire na byakufumba mmere. Gwe. Muganda wange. Oba Muganda wange. Kiki baba? Nja nabudde mulima kuvogoda nazo wano tolina fumba. Sina ya kantu. Ono ye mulamu naye sobi mmanyi bye mwaye kola. Naye. Tofayo. Kale. Genda genda nyambaleko, mm. Tugende tufune chokulia. Kakati muna mungu obenja la ajisiwe wana ukujisula ajisule ya amani. Emele weli, tayaga la kufune. Ya amani mulamu. Kati ya ula u, kumuganda u, nekuunze. Ya ula u mtu kukulachi, guo ya gara. Vanga nze mkugambi, ono tisi mkulachi, tetupu atakana tuwale maganua. Na kuku ze nsongarua chito ya gara mulamu u, wagano jimbo ya. Gwagi. Mulamu ona ene mungu uza ni ita gano mungu ya. Kati zemba ulelechi. Gwagi mani. Wama mganda wame, eh? Kani hindi nyambale, kale mganda wame, kale mganda wame, kuleze. Ni wafuni yono usungu? Nebefura be abata kuata gana. Kati yoi guwe guwe. Daba, uli montebe irino ono uno mweno. Kwa msota, goina mnyumba. Wakumanya mkazi wa mubi nyumbu, mkazi na yesungu, suwa na yesungu, suwa. Ola msota jawa, mjawa. Nenga mazima bako la gani ya dada. Bako wata, ii. Mganda wame, ola msota jawa, mjawa. Kaneze mkulechi? Ola nako uro, sewa wena furuma. Omukuru yajamba kila bubakizi. Bibyo, linda mukatono nnyo tokowa. Okina? Aho bali batudde bakakanye. Mm. Befudo obusungu ebonyonyonyo. Ah. Ochegede. Biba abantu mu skolimba kati. Muganda wange tawandi badde gwe. Bulijjo mwefura abatakwatagana. Linda ko wefu. Mbe mweyagala kulage bimwa kulimba. Mweyagala nimba. Bino, sibikwate nga simwe mbikola. Nze nimba. Owai. Kale, nenda nimba. Temwake nda muote. Kale. Nimba baba butulizi. Oscar ati bino tulaba chichi. Nimba. Kale mbata wangu. Nimba. Nimba. Onyiziza nnyo. Wavao. Mm. Nubalikao. Eh. Ngana wangu. So kunzwe madina kaka ndo wangu. Wangu je ndiki kwa kese. Ndo wangu. Ugena ndiko maonga sikusege kuni te. Ina tuse. Sasa wao mdilo ningenda. Nchala kwa mbiye kubinyo. Kwa mwole bora. Tituwasu za urunji. Tituwa bade na mirengu. Era mkwe baka mwemu ya kwe mwende mgoo. Mchongati. Tuwafu na mwemu kutaka nyao. Mbiye mbiye zambuliza mwemu ya joje ya raze. Mwemu ya kusumu ya mkwa atagana. Kwa gasi vichege ya urunji. Na ye. Nenda kukora. Nende kore. Ndawewe wena kwa mera kukora. Kwa bade ngeenda kukora. Wana wate akakani. Tunaraba. Ngolese omanyole se kabwana ange waka kitufu bo marobale kawo omuchala damu dilo yajali kecho yocho nacho nacho omanyi daba bo yesura kuono munte na bo yesura ko muganda wa kufata watali ka kukwanga na baba sonywa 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 baba sonywa
Muganda ondoza yakundekedde. Musajja otamanyi mukazi gwali nnyo. Nwaki? Ndoza tamanyi kya bugagga kye yafuna. Bwe batya abantu. Ndoza oba teyansiima oba kiki. Kuba kati ne bwakomawe waka wano waka takyabeerawo. Mbeera mu kuyomba. Tubeera mu kuyomba. Leka story nanze. Togamba onaamalira ebizibu byange. Iya tewakimuula. Ongumiza. Nkugumiza nze wendi omusajja otamanyi kyalina abakazi nga gwe tenga tebasangika. Naye muganda wo ne bw'aba akomyewo ewaka twakyasulawo ayita mu buyisi n'agenda kaakati n'ekiro atunula eri ntunula eri embeera ng'eyo sijja giguminkiriza kati mulomanyi nze wendi woli ndakumalira ebizibu byo. Kyonga onoomalira ebizibu byange. Kiyinza kulimba mula nja bimala ebizibu byo. Naye omusajja yonga musibu nnyo tamanyi kikyalina. Tebamanyi. Abakazi nga gwe nga tebasangika. Kakati omanyi. Bwobanga onambeererawo. Yadde ngamba oba tugendeko eri mu kisenge. Mula. Tandisigadde wano mu ddiiro. Ate lwaki? Tuyo wansingira. Otya yoti. Oli taliyo. Yagenze kukola. Mula tandisigadde wano mu ddiiro. Oba osobola okumbeererawo. N'osobola okuntwala ne tulya lanchi. Mu bintu ng'ebyo. Kati lwaki mu kisenge tukkiriza ne tugenda. Ebyafo bimanyi mulamu bulijjo tukikolera mu loogi ne tubeerako eyo naye mu kisenge. Kakati olina ssente zinaakutwala mu loogi. Mula. Kubanga nze mbadde ngamba. Tetwandibadde wano tuli safe. Hey, wano tuba tuli safe. Nze mbadde mpesa bandimbalidde wano mu ddiiro mula kuba ensonga zaffe tezimalira zonna. Baba, no musajja wa mujawa. Areba nambuyanzi jawa. Obuza ati.
Orabi okubera ne misota munju. Obuzaji. Buli joli buli munju ondi ya munju mwenyere nyini. Wagenda okumaliza. Sisa kuwasagwa mu mpasi banga ne mazala yego badongo na bilira. Olwecho ye chakuliko kwa malizo da zokubwa omukazi waganda muri ebinga. Made je made. Yende oza mu ndere bitwaisi za mu jire mazima da ngona kwa mu mugongo. Na mudufu ndaba ndi musogya. Ninga bakanzire yo sanga mchalo. Ne bonde. Ate mchalo wa mwecho mtogeze chila. Wairozi zinze nandi mwo. Mkwano wendo nabunna mwendo. Chofura mwendo ya FNP ili mkutu. Mami suka atikiza. Tuzuwa nini. Tugere pili ili mkwano. Nendo nisajari. Mwanji mkwano. Ito gamba bu ogezo ukuntu nuri labu ukukunda. Na nafuka malaya mpaka mwono. Nafuka ti. Nalinchi gambie kwa mchala wangu. Amani ugapose eti. Ugante lekende. Kwanu kuna kunani zema mbo, mani kuna kuni wako. Chama zinechechiru kwa isi za siku mbi usungu kwa hala teo. Naika chinzize. Todanga muu, mama waba. Ngambe chigambe, chichikuwa kagalanti. Watandi kati, java deo kuwela mbukua. Unafuka malaya. Java deo kuwela mbukua. Ni malaya mnakamuni. Kasija tukene mungu. Ah, mekani. Jamu tukene mungu. Mekani. Kwa utandika mwe deo kuwana. Uwe mfuki deo. Mekani. Jamu. Tu mkazi walio kwata wati. Wale ni pinga wati baba. Gari makaka gange, gari kwata. Na kama tomleta makaka kwata. Na kama somo sababu kwata. Sagamba. Sagamba to mkazi walio mtu mwaka anasemba kule. Na gari yoli mtokula watu lagogo juzi. Na kama anaje mkazo mkata. Ja kusamwe pizza. Oh baba to kuwa to. Ja kusamwe pizza. Uchimanje yoli mtokuze. Uchimanye hicho. Nekyo ngambi mkubo nga tuja tuna bitu ukako. Soko ulindeko. Obusungu weni na unji. Obusungu weni na unji. Ono. Kakati no. Zenamu ya banga echa uruba nyo. Wakora ngachi? Ya ngamba wa mkwata. Wamukoze saa. Wamuyamba ngu miyamba mchi. Nenga wa mkwata. Wamuyamba ngu miyamba mchi. Ya chogela mkazi. Elecha kubia. O mkulo sawe ya ronaga na hawe. No obusungu waba o. Nga yafuka mkazi o. Ah. Ya mtu walada. Sebo. Go kawa, usi uzi. Mwanda wa ya kumewa na wangkuba. Hati nga kumilati. Soko ngami. Ya mpuge ya kumewa na wangka ya gala kumpa atabi ya mpaka. Eh, gati vinyi yetu, tu kawa. Ya gala mko zisele nga wangkuba na ganyi na wangkuba. Ya kubie. Ya mpuge. Kamuite. Oska! Chichate mto wangu, ngamba chini. Ato mkazi vya ngamba, sivile kila mbuwa mkubi. Niliachi. O mkubi wa mkazi nga mkazi salwa mpaka. Katizu kutaa santa roza ina mchala. Usike mebitu. Mwota mkala. Mwota mkala. Mwota mkala. Mwota mkazi. Mwota mkazi. Mwota mkazi. Mwota mkazi. Mwota mkazi. Mwota mkazi. Nakabe byo kwasa sokola biseza mchisenge. Nakomo mkazi kwasalo amani. Wakuganye echi. Baba. Mubulira amazima to mkazi uwo. Mubulira amazima to mtu anadda. Mkazi wangu omwagala okumwagala.
Babo bimanye bya fuka. Mukasi wangu mwagalo batumwagala. Baba fo bimanye baba. Mukasi wangu mwagalo batumwagala. Nziramu baba tulaba kujulizi. Ah nziramu mukasi wangu batumwagala. Sina chemwagaza baba, sina chemwagaza. Ndi ngana. Nenda banna. Wanga nkuwasa. Saka ndio wasante kwa sura ya bwana. Saka basi msora. Kokwe na wanyasu za mneko. Saka ndio sura ya bwana. Tunja wanene. Ndoja na ujifuna wanene. Na mwana afundi mzee yesi. Nade mdogo sasa msobola ngo wakana. Zisiri masiki. Kokwe ndio unonyeleza hiyo kujaja na yeye. Ndio mkazi wa ndio wasi. Sasa zibanga za fe, ziba za fe zina mchana mramu wote zikwata ku. Ndio za kujana ngo na kwa kwa. Ndio mtu kwa sura. Ndani kwa sura ya dunia. Mimi na manya kaizo. Nada ndio mkazi msobola. Saka basi Kwa sababu Oshegete okuvana olwaleero toyina kujja kwa mateeka wange. Si kuwa mateeka. Nga nayo nene muta nemulamwo aina kujja kunyo oyina kujja na kunyo oba ina jana kunyo leyo okera chanzi munyingi raju yango tandiko kungwa nange bana. Osobola ko kulwana nange. Uri mukuru wange. Atika tiku bado ne imba. Nenga ndo kusobola. Ndo kwa sana gamba to bisobola ngo wakana. Ezali ya bafumbo kati gwa tali mufumbo. Bena tuzi. Zele na kumbira ko da. Nganda problema. Bisobola osika. Problema. Kakati fete tuna limagana, tuchari mbusungu wa fete yu mbagana. Uyutu kenda kudinga. Toloo zanti nudu wawu kanyi. Oske, mtio yu mbusungu wa umaka. Ati mbalese. Uwango ya kata nika kwa gara mura mungu uyu. Chakeza, chiseme, chososa. Na yeze chema nchi ye chitwechi. Bwa wanga mwina chiki akakua teko nake mwina mwagani. Ah, Oske, mnada mwilu kwa sabi. Njaka wanya, atewe naka manya mutia kunda vechi yivamu. Zika amba tunuli za ganga abiji. Gwenze ngeze kora mirimu jange nayo yo mulamu ndamu ya kongere byo natina obuchara wangu osala kulenjo kwa kane mu shokola ndinchi ni mutowo ndi mukuru uri mukuru wange utandiko otya okwe mulamu ndane mulamu omunju ya ndi asanga loko we so mutebe zange mudiro baba ni mwe morira mu kuba wanga bamukosana ma mukuba chitegezo jota ndiko kumusa suza ichubira ngo chimanyi neto ndamu kwagala kuwana na mukuru tosola kumukuba Ata makaga ngo mukwano gwange ne mulamu. Atenga ngamba wa mwana agala mukwata. Mukwata chi. Kakane tutule muzi. Mukwata mali. Ndamba sha bitu bya kuwasango wakana. Ah ya. Ndamba de mukwata kuze kwa manyira. Ngoje de bigamba tera kujizo busungu yawo buju de tranza kuwana nange. Neje tufude fena twa tuwaneko. Muganda wa. Te tuwana ngako. Bimeko kasa na tara yakate tuwanisa. Kati okuvano rai tuliza bigambo bya mchara. Bigenda tutakula tuli ba Buganda njala tubere nga tuli mungu acha. Mhm. Sala tuwale kwa mchara. Angambe baba dogeza ku mukwara. Ndio kwa sanse ngambe osika to bisobola akulimba. Esonga zange na ye akunyonyole bitufu. Nga weli wa nini? Baba na akunyonye jigwa tandikide wa ne bituka ugenzo kutuka wa msangi de ogaite omusanza anyize nga kala. Atanda cho zemu kusoka ne mutalwana. Nego ebigambo byogambyo nokugenda okuduga okunjolanga na kayingira yingizi muri yango ma. Zenda kusola bya kuwasa Oscar. Nabyo uli. Tobisobola Oscar. Kujakonge chiku chimpozi chobogamba ndi okuba watumanira. Kakati. Gobado no alwana nange ngo waso. Omuchara gamba wa mukute kamale kugesa lwapaka. Nyamo nakuteko. Ebe nte songa zino zika za mpola mpola. Ah nakuteko mulamu una gamba ndi nakute nakuteko. Kakati tuli mu meeting tuli mu bya by force njagalombulire saga nze kulwana na mtu wola bitufu njagalombulire kigambo kimuna kuteko bitufu nakute Baba soko tulabwe kujuliziwe kutulabwe Nja kukubanze Baba to nkubanze Ate nje tugenda maso nja kufugo Baba to nkubanze Nja kwesibiranze kwetu ali nkugali Tula katono nja fune mikuwa kugate Baba we unya mukazi lwachagala kunoba Ono buli kimuno Baba ono musajja wa mukye wa changa changa naga magenda kunoba Ono yamuwaga Gote kama kasunda bashi bibyo Hadi eti Je nagamba Nja kulwalira tukubanga Vitu yoku wa sanaba mgana wangeta bisogwa. Onani wangeta.
Kakati. Bubango nanwa nilira. Tugenda kola wetu chiwana mpasa. Bubango lava. Bubango nanwa nilira. Mze Muganda. Mwintu yonabi yako le mkolo. Mwoleke watyo. Mwoleke watyo. Wakaza walungi nga mwoleke. I'm going to go to the house. Bwajja yitamu nagenda nze kati simanyi saagala kumanya kati yadde ebintu byokuwasa ebyo soko olindeko ate olinda kiwuyo ngaamukakasa nga wagena omuwasa onaniwanbabanze kituufu kyebandako bakifu ate kiriwo ekifu naawe gozae siraba wayi kituufu kyebandako bakifu kino ekifaananyi kya muntu mulala sigwe ono siye mulamuwo naye mwatandika mukyalo mbu temukwatagana baba Mwa okuvira dale chegeza kunako usokea dala ngande semula muwo bwena muleta nawe notandika okukwana abadenga mulira baba tumwagala babiri abadenga mulira dala bwengenda gagojo sibawo ababo no msajja bwengenda gagojo sibawo no msajja kunimba baba kutani kadi baba tonku manzu kutani kadi nga bwengenda gagojo sibawo eh nda baba no msajja kutani kadi nga bwengenda gagojo sibawo chatani kadi wanyo kanana mukatono chatani kadi nga bwengenda gagojo sibawo msajja kunimba baba sonyiwa zeta kukuwempi baba sonyiwa kunimba yakunempi Jarwa, ati bino byokutte kiki? Ngenda. Cheche bukwala. Anti kakati. Sikati wa. Kasika nkubu. Soko kutu wansi mpakani. Sina miezi kakana. Soko eke. Wanda bila wani. Soko eke kutere. Uraga uwa. Kati zonde kaungani. Enoni kaoja. Najabumu. Mkwana soko otiri. Saka rati kubemu ya kuwana. Nenda ko. Enyumbe inovacho jingwe pangasa. Njuki ya mwe kwa hitu efu. Njuki ya mwe kwa sinkana. Wakati kankuguzi. Kani gambo vitu ayo kero chavi njuki ya. Mbimanyi gulungi na ya mateka wagamenye. Mkwana atenga minyinti ya. Kubanga, zoto chantu alanga mchala u. Ebimera zona zona zewa isamu zira. Mchala u. Na ye. Tugenda ba. Ela biintereka u. Enda sipu wala ye mchisimu. Nenda, toja bitu wala ye mtu yangi. Kwanzi gama zima nienda. Kazi wangu. Bela wanovela mbula muvo. Nisabachiso. Bwa manjira. Nse nende. Nisabachiso nyo manjina kunyezizo. Nisabachiso nyo mchala wangu. Gwe wangu gonte gira. Mkuso nyo. Jemse. Nao manjibi okola. Nanzi nina. Nao manjibi okola. Kati mkuso nyo. Teli mtu wakula chintunga tachimanyi. Nisabachiso nyo mchala wangu. Tugenda tubere wo tuzino tutaniso kubanga tulakula na ateka chikononde kaolinga nsindika atenzi leyo mbwenzi mchala wangu awo mbwenzi ateba cha kusindika yo mbwenzi jebo wamanyi kakati nolwecho nze nabadde oningamba sijja kusobola sijja kusobola mumikirize banga maze nkoyi mbadde kusaba chimu chala nsaba onsonyi osigale wa onenga musabe chintu echi ombuli echi chotayagala nkole osobola kunsonyi Nze nkoyi obwenzibu. Obwenzi kye kintu ekikulu ennyo kyo byamu. Tugenda kwezimba ng'olemedde mu bwenzi nakugamba dava mu bwenzi naye kyakulemuka. Kakati mukyala wange nkubuulira amazima. Ke nkusanze ng'osiba ebintu ng'ogenda. Kino nkyogera nkijja mu ntobo ya mutima gwange. Kiki ky'onnimba ate? Ate nga ndayira obutaddamu nakukikolako yadde. N'omulundi n'obu. Nnimba mmanyi bulira. Sigenda kuddamu kwenda. Tugenda kola ki? Sigenda kuddamu kwenda. Tobe na kuda mkumpu ya Jowane ilo bao ya genzi wa msaze ni mbundi wa nao. Kwa mchara wangu kugenda, jitufute wala. Dale miaka jenda jitumaze na kujifeni na. Kati sawe no tamburo kugende, tuzi na tuwale tulimkwe kula kula nyakati kugenda. Ichi mplani ya feje kwa li vina zona zigenda kugwa utaka. Nemu kutu ufumbo nye vanyi. Nisaka tutinga. Nye vanyi de makamu na nisaka. Sikenda kuda mkua nye vanyi. Owenzi kongu fundeko. Ato kumanya bufuteko. Ato nchila, zikangende sija kumere wano. Mbao kanyi, ntukano mbao kanyi ni Muganda wu. Ato kubanga asi. Ato ufya. Ato muta ndiko kutabu katabu kabwe muti. Uloza mubela mire mbe. Chiricha zeo chakadecha abusungu mkwano.
Ate chitia, era nolula ya chitia kumbe ya u. Mtuwa ngomula vienge liyeze na namba mburu, era gwe. Kati wete kumchifana ni sawo leo ntie gweze. Ate era mtuwa na jana kuyola walieli. Mumaso kwa mchala wenga mgodao wana wana. Mgodao kutuna kutunzi inti no mtuwa ngangubaje. Mange na wate nino kuwana na yomu kakanyo. Kumula ganji zaidi mkuru kumukuye. Kati olumuna achikola pakati. Ako Uganda vita, mbiko na ganti yuko la chini. Nzele mtuwa wangu tuja kwe zao, tuja kwe dao. Lae mchala wangu, tono wa. Ogambi, ogenda kwa chikwe sonyi wachi? Uwezi bu, mkula ilide. Ula ya mungu, sige na kudamu kwenda. Okumanyanga sige na kudamu kwenda. Nebio bado onteke kira nganti ngende kumogla. Okufanula yolo. Oho biocha, oho bisula mtuwe, oho sula mchinyachi, nga guo biesi milide, chinyanjo bisula. Mkula ilide, sige na kudamu kwenda. Ogude wana bade nyono na nganzila ugude ufu. Katinya na kubila na kuwato ugude uchala. Mbio na mbioche. Kwega hili. Ata wenchizula, mtio zeyo. No, kola kere fujo. Eri abuli jule wato kola. Awa fazali tunagenda mba mateka. Na isa agaro ugele. Zengugambe nyo juke nyo jeku wafu. Ni wawo tutuse. Tuino ugendo lefutambu deko na yate katibota agaro kunde kaulinga gama. Ina yutuise mkule. Sawa chisonyo. Mkusonyo yera woli dami. Mkugambi wenchidanga mwakwalanga mateka. Sige ati neyanzi zo kunsonyo. Katuwele utu kumagane mmakaga fe. Atene mtuwa wangi. Na hitu uja kuogereza ganya tu uja kukaka na mkwana. Mane mkusonyo. Katutuwa te vitu ya fe. Tuwisize yu kwa vila giri ya mchisenge sweet hati. Kwa hati nina ku. Kwa teme kugenda tule kawa wanemi.